Kazanizo wizo manizo ngabili Africana muwe nenga nechirara ngate tunagenda yeyo musoke munyimbiremu happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, thank you, happy birthday to Temombuza, happy birthday to you, happy birthday. Muimbira mu Kazania. So tujimalile wane yako seke. Happy birthday to you, happy birthday to you. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Kwagaliza mazali wa marungi, amazali wa marungi. Wizo mani so make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Temumbuza, how old are you now? I want you. Naba Mugabe enough. Inside your country. Mashallah, mashallah. Wizo manizo musoka mweka lulu banange. Watu ayisewo watu ngabade tanaba kutuka naye tubale tulina okumuleka. Mashallah. Mashallah tujja shiringa paka last. Kakati makona. Kama yatua. Fetuli bayimbi. Tuli bayimbi. Ochi wakanya. Gendo searching evidence bajja kuwulira amazima. Nkusaba ngo Wizo manizo nze nga faaniwo. Njagala nkula magoyiba. Natoyimbira nze nga muganda oba mukulu onenga Katonda atuwadde wogenda okweyoleka amaanyi go. Ebyogerwa byonna bigenda kwanukula ku ki? Olwo Mukama wange kusibira entanda. Ekigenda tuleetaawo ne bulijjira mwanda we yaffe kasito tuyimbira muziki owaffe wa Good Life. Nkwegayiridde nnyo nkimanyi oli mukubi okuba Wizo omanyi okuyimba okuba oli waddabu naye kisaawa eyo. Basoni wanya mwenamba inviting on behalf of Uganda Music Fraternity. Yonna abaliwo n'abataliwo mwenna abafani bange bafani ba Palaso bafani ba Nobert bali ba promoter balina bafani baabwe mwenna mba inviting abe South Sudan. Naweza hata kuongea Kiswahili na waita wenzetu wote kutoka Kenya, Tanzania, popote unapotoka. Hilo siku la burudani tarehe 2 Agosto. Abave Rwanda na Bagambe, abave South Sudan Bagambe, na abave Congo Bagambe. Ngombe ngenda kusido mama. Thank you so much. Nyashi. Nenda benjala temukendeza ngazisi. Sebo kanafe. Nabakazi balekera osinga enjalo lokubate tebaziraba. Yama mujabbe uliranga bwe mwabiwulira era tuvola endongo by the way ya Good Life tuve mu kwenyoma. Endongo ya Good Life togere bintu biri serious. Paka ne kati mu mabala mweri. Industry ya fevudde bingi nti baganda baffe bangi abafa tebasobola na kubeeza baana mu masomero kusoma olw'entegera yaffe. Ebintu ebimu tebisaana kubeera mu nnyo kusaagira mu biba serious nti industry ya fefefe nyini tulina ogizimba ku Washington kyagamba kye kituufu egende mu maaso. Kitusiigira abaana baffe kyekigenda okugenda mu maaso. Industry gye mugitunuza gyegenda otunula gye mugyagala. Neno industry yetukuŋŋaanyiza wano ffenna. So let's remember others, let's respect others so that we can be remembered and respected. Bobanga legacy yange, listen, if you don't respect my legacy, bro, you don't have a legacy in my face. Nange sijja ku respectinga yo. Buli mwakolerera legacy ye bobo yagala yo bajjukire yo munno negwe buddaana ate no yagala okulaga nti ate go ina legacy yo gyotwala mu maaso gyozimba bichinga ate to respectinga abo bazimba ezaabwe yagalo ye yazimba ye omwekitiibwa nawe iyo bajagale bajiwe ekitiibwa. Respect is a two-way street, man. Superstars. Baba itaba superstars. Okitegedde? Yes. Bwentandika okwogera ku Good Life nyiza okusulawo. Balina hit songs ezisuka 2. Nibyo basiringa. Kyoyogedde kituufu. Nkimanyi wano ku ffenna abali wano. Buli omu alina oluyimba lwa Good Life lwe bakuba n'asituka ate olutali lumu olutali 2. Nze amaaso ge gakolera. Wankolera Mukama Katonda. Nze nina nakudatta. Nina nakutamaanyi. Nyongera. Nina amaaso. Lwaki nnumya. Naye basajja muba tebakula. Banange naye laba Wizo ne ako Chameleone wamu ne Palaso tebakula nalaba nasu kugamba
nakulamba laba nga ndi mu ssomero ne kakati ngambegoma ne kati ndi nabo wano niyitibwa kukozesa ki mukulu waffe otuwayiriza nze nakudata namuwulira ndi mupittu mwana wattu kati bwentunulya buzimanizo y'omu ku gwe nakula nga njagala kusisinkana mbulamu bwange na mukama bwakikola mwakahanga omanyi ebyo ebintu bye nempola owerinnya ali wananembera waliwo ekisenge kibuloka nainaye onanesiga njagala okwongera okubategeeza good life bebamu ku bayimbi abasooka okunominatingwa mu BET Awards mu 2013 nimbye ng'ate bogattako ekyo awards z'eggwanga Uganda wano zonna ezaali zibaddewo zonna baazikukumbazi bazinafuya ezo tezikya ya award naawe ate bwe tutuuka ku za East Africa zonna baziyuuta buva ate bwe tuvaawo bebamu ku batwala awards eya Mama Awards banange nimbye era njagala okujjukiza nti be bayimbi abasooka okubeera nominated mu BET Awards ekyo kyo kyamaanyi nnyo ate era still abayimbi bano be bamu ku bafuna collaborations ez'amaanyi okuva eri omuyimbi Wizkid olwogattako n'omukyala bamuyita oyo yennyini kale kwegamba bo ekyo bakitambuza wabula mukadde kano mugenda kunzikiriza nsooke nyanjule abantu bange abazze wano olunaku olwaleero ate ng'omukulu asookedde ddala wano eno omuyita legendary Washington mumumanyiiko ki kasooka abakoleramu ke bateranga okuyimba mu nnyimba Washington sing Masigari Washington sing okay, thank you so much. Ate ludda luno omukulu oyo nga tetunaba kuddako kwaddako Washington ye producer mu ggwanga Uganda ayina hits eziwera 10,000 ezo zisukka namu onokusukkawo era ssebo omulimu gwe wakola mu industry eno tugusiimira ddala ssebo is a living legend bonna batudde wano makona ye true definition of sipimic kati omukyala addako ye maama wa oyo ye maama wa industry yagala ganakkiriza lekayo yatufudde abasajja mu ggwanga Uganda essaawa zi nze ne wizo leka tuleka njogere ebyama wana omuntu nze mwaka zindala buze ku bantu mama Sipimika welcome to the good life. Sunday second August. Eritali mukasani ko siteti. Katata makona. Nyabo. Adiride mama wa industry oba muyitani. Dr. Mameta. Legendary. Living legend. Sakalo lekiyo chitiwa na chimu. Kwenda ili kambiweyo. Leta. Chitiwa. Nzine ne wano. Leta. Andabe na bulungi. Sebo tata. Kenzo kamwe yajulie bulungi. Sebo tata bampita makona brand of Uganda. Otyo. The great. Era nga nva kusanyuka TV kola program bagita Anikat Karakata. Iyo video. Mukama wange nze nakula mpuliriza nnyimba zo nga nkwagala negomba okukulabako Mukama nansobozesa nenkulabako nenkusemberera bamuyita living legend Dr. Jose Chameleon Nantamekwa Nantakugwa made in Uganda empologoma ya ggwanga Uganda mu industry East Africa worldwide Africa Kampala Tapimika tapimika sebo mukama wange takyasiwa ku minzaani tosiwa ku minzaani ate ojja kushayininga paka lasiti yongerako ne kano y'omu kuba giving back to good life y'omuyimbi eyalera ba good life okitegedde in fact si ba good life bokka bati abayimbi bonna mu ggwanga Uganda okutandika tebaliko balabira ku Dr. Jose Chameleon respect my brother soko batubulize ku Dr. yabaga nti alhamdulillah nolwali lwakedde olunaku twali tulinda balamusa mwena bannamawulire bakwano baffe na mwena abali mu kalire yabatulaba sigenda kunangu eyanjula ne bagamba nti
The sine kyabagamba actually realistically these just lunaku wizo manizo nkwagala nnyo bano nakwagala nnyo fena tukwagala nnyo just nja kusibira entaano eriemu totuli enjawulo tukube music wa good life mwebale nnyo bali ddala ekyo kituufu nnyo era nga buli luyimba nabagambye olwedde ezitandikibwako tulina hit ezisoba mu 2 kati just imagine tubadde wano nga bakuba luyimba ku luyimba naye nga tugenda kuyimba kigambo ku kigambo awaye Sandra abayimbi bonna tugikole ennaku 2 abayimbi bazze bakola concert naye ekituufu tubadde tulina ennyota ya good music so ng'ennaku z'omwezi 2 August Africana mujje muwulire kye bayita music melody agambye za kuyimba si kuwoggana tetugenda kuleetayo bagegenya kuyimba abagegenya temujja abategeera music n'abawuliriza ba music kye bayita music fe tubalinze kati makona tugenda kola bwe tuti tugenda sooka tubuuka omugole w'olwaleero tusooke tugende wa king of the east Palazzo Saka Free Boss omanya kagambo nkagala nnyo kampulikira bulungi nnyo tokasobya sebo mukama wange king of the east Saka Free Boss omusajja eyagamba nti katika jemu industry eno ng'alaba abaana be bakola takola ki tetubitegeera tetubitegeera n'asala okuba nti naye agamba kenzije tugatte ku industry tafaali abikoze byonna mumpeera akazindala buze kulota olina kuweerabidde dinda mu ssoko lino ebitiibwa tubireseeyo bannaeyo twetonze omukulu Sapalaso omusiime ekyo kituufu batusonyiwesa Bachali bange mwenna mwana tubaniriza another day of again here with the Mayanja family. Yeah man, thank you everybody for coming along. Magic Washington feels good okutunula nonga buli gwenda ba family tukoze fenna Nobat the Chameleon. Yeah man, thank you for loving us and supporting and always being atagenda tukulabira ko ntugamba olabwa kamiri tagenda atenze ngende so yeah Gazimoro geti bakagala kama so fenna banange mujje tuwagire wizomanizo memories of good life. We all know what good life is. Mwenna mbagamba muli wano buli mwakola legacy ye naye legacy yo bobo yagala ejjukirwe tandika okujjukiriza abanno otherwise now oli mukumala umazibu ki budde man. Yeah, that's the attitude. So tubayita nga tubagamba ebbanga libadde ddene nga eggwanga lyawambibwa wedda nyambadde galubindi bbiri yeah. Eggwanga nga lyawambibwa music mungi nnyo atategerekeka naye tukoola mwenna baagala okuwulira kye bayita real music, good life magic. That's the day tujje tucelebrating wizomanizo nze bulijjo tukucelebratinga era abantu bangi eyo mwenna mbayita bafan ba radio and Wizo to come and celebrate. Let's create some beautiful memories when music was and can still be music. So it's that day, 2nd of August. I call upon everybody to please come out. Twebaza ba sponsor baffe mwenna n'abatanajja bakyerowooza mwangu okulowooza kati obudde butanso tukwata enyimba nyingi akayimba k'obudde be bakayimba but Wizomanizo, I wish you a very great show on that day. Wizomanizo ye muyimbi gwemmanyi bw'omuyita ku stage najja passionately asobola okuyimba ennaku nga nnya nga tasibyemu ng'ate olumu ne show esobola okuba nga ya muntu mulala neera bw'atuuka okuyimba agaba generously. So webanga concert eno ya Wizo njagala omanyi nti it's gonna be mad agenda power. We are prepared. Thank you Nobat, thank you St. Lawrence, thank you the media, thank you Big Brother, Leon Island Music Empire. Jetwavira ddala no digiri era jetulaga. Yeah man, Viper Melody, Washington, Teta. Yeah man, we love you, bless up. August 2nd Nachi ozanyisa obudde bosumagira owedde
Owede, yeah man, we link up. Buli alina ability, buli alina potential, buli alina stamina. Yeah man, come let's link up.